Akugumu kunonyeleza kubyensimbi bakizudde ente bitundu 86 ku buli 10 kusemazinga w'omuddugavu. Beba taina mine mujankala kalira chokanga kubana ebitundu 15 ku buli 10 bebo kame terekere ensimbi ezebiseera byabwe ebyobukadde. Wabula wano mu Uganda kizuuliddwa nti abantu obukadde 2 beba ine emirimu chokanga obukadde 3.2 bebo kabe tanira okutereka ensimbi ezobukadde. Mu mbeera eno abakugumu byensimbi okuva ku lukalu lwa Afrika kusana mawanga ag'enjawulo basisinkanye mu Kampala mu lukungaano lw'omulundi ogwokuna olwa Annual African Pension Supervisor Association Conference okukubaganya ebirowoozo n'okusalira amagezi ku ngeri abantu abafuna ekitono gye basobola okuteekamu ensimbi zaabwe ezinaabayamba mu biseera byabwe eby'omu maaso. Mu bimu ebikubaganyiziddwako ebirowoozo bakizudde nti wakyaliwo obwetaavu okubangula abantu ku bulungi obuli mu kutereka kw'ossa obwesige ku bitongole ebitereka ensimbi zaabwe n'ensonga endala. By bringing into the pension system the large number of Africans that still do not have a formal pension to sustain one upon retirement. In Africa, we take an ecosystem view to market development. We work with regulators, investors, issuers, and other market enablers to address financial system challenges. Presents a template that can be considered by African nations as they embark on achieving a more comprehensive micro-pension. Sentebe w'ekitongole kino Bigirwa Julius Junjula akubiriza avubuka okwetegekera ebiseera byabwe eby'obukadde nga betanira okutereka ensimbi mu kitongole kino. Ekyo ky'olina mu butono bwakyo olina okumanya nti at one time ojja kukaddiwa, naye bw'ona okaddiwa bw'oba obadde oli mufuna mpola wa 2,000 ogenda kufuna otya ekinaakubiizaawo. Dignity can only be received, so ekitiibwa okifuna ng'olina kuulina mu bukadde. Niye wanu ngatolira kulina ensiye kujiriga. Martin Anthony Nsubuga ngono yesenkulu w'ekitongole kiubula alazo kusomozebwa kubasanze olwa abantu abatettanira kutereka kyokka n'asaba abantu okwenyigira mu kutereka ensimbi wadenge nyingiza yaabwe entono ddala. Waliwo enteekateeka ennungi ekuyamba sente z'okuumibwa n'okkula, kikuyamba sente zo ne zikula ne zikuzaalira amagoba agawerera ddala n'ofunamu. Kati ekitegeeza nti wadde oli mufuna mpola osobola okutandika okweterekera sente z'obukadde. Shafiki Galiwango, BBS Terefayina, Gambuuze.